ebibuuzo bya senior 4 nga byakatandika okubeera nga bikolebwa ebya UNEB. Mwana muwala azaalidde wakati mu kibuuzo ekya geography. Mulimu ebintu munnange kyokka tebinene ebintu bizenga bibeerawo every year. Si gwe mulundi ogusoose oba si kipya. Babadde bakola ekibuuzo ekya geography mwana muwala n'azaala. Okusinziira ku report gye nfunye, essomero baliyita Olira High School nera nga lisangibwa mu kitundu eky'Essoloti. Mwana muwala ye yazadde wakati mu bibuuzo bye. Naye babadde bakamala okubeera natumanyi nammwe nga bebeera tension ebeera waawo mu revisinga babasimbisiza line, bamaze basimbisa line bayingidde baba briefinze paper bazikatinze batandise okubeera nga bazibagabira. Yabadde yakamala okuwandiika ku ati erinnya lye ne index number ye. Yagenze owulira embeera si nnungi. Embeera nga si nnungi yagenze okugira bw'ati okuyita bagenze okugira bwe bati okukakkana nga tazadde omwana ow'obuwala. Olira High School side z'Essoloti mwana muwala amaze okubeera nga yeekubirawo ezzadde wakati mu bibuuzo bya UNEB. Katubasabire ekirungi ekiriwo, maama ali mu mbeera nnungi n'omwana gw'azadde naye ali mu mbeera nnungi. Naye kati senior 4 ebirala byagenda bikola naye ebintu tebikyalinga ebyedda nti omuntu azadde simanya agire emyezi 2-3 omukyala azaala leero ku Lwokutaano n'abeerawo wakola omukaaga Mande n'akeera ku mulimu gwe n'omwana we. Kati simanyi ono naye pepe endala agenda simanyi. Wano ku SMX Media ngenda sigala nkuwa updates gwe tulina okukola subscribinga nyiga notification bell ebisigadde obitulekere.